Ambassador wa Uganda mgwanga lye Sudan, Ambassador Sheikh Yahya Semuddu, ayaniziddwa kulya Delta TV. Hajabe mchibi nkaga kusabili ezenca ya leero. Oluvannyuma Ambassador yeesoze studio zaffe okusokola programu y'entanda y'obulamu eryewemyewa muno okusomesa abantu ng'esimbuliza ku mateeka g'eddiini ey'obusiraamu. Okwebaza CEO Canon Gastarule, nebaze Alhaji Abe Muchibi, nebaze mukodomi wange Senyo Haji Rashidi Senyonga amanyiddwa nga Chapa. Olwo mulimu guno omulungi gubataddemu amaanyi. Mukogera kwa ambasada yebazizza abatandisi ba TV eno olw'okuwa abakozi emirimu nga tesinzidde ku madeni. Njagala okwebaza embeera ennungi gye nsanze ku TV eno ey'obutasosola wakati wanzikiriza, n'owulira nti Kanoni Gasta ye CEO ate n'amyukibwa Haji Abe Muchibi. N'osanga abakozi kintabuli, mulimu abasiraamu, mulimu abakristaayo, mulimu abenzikiriza zonna, ne bamasheke bajja ne basomesa ku programu z'eddiini nga tewali kusosola kwonna mu madiini. Ono agamba nti emirimu bwe giweebwa abantu nga basinza ku busobozi bwabwe, wabula nga si ddiini oba mawanga, obukugu bungi obulabye bwako nga bwe kiri wano ku Delta TV. Tukubiriza omutima ogwo ogw'obutasosola munnayuganda yenna, osaana otunuulire Uganda ng'eggwanga lyo, olirumirirwe mu nkulaakulana, olirumirirwe mu nkolagana ey'abantu n'okubakuumira awamu, nga totunuulidde nzikiriza zaabwe za ddiini, nga totunuulidde bika byabwe na mawanga, nga totunuulidde byabufuzi wa gye bagwa oba kibiina kye bagoberera. Ku nsonga ya programu z'eddiini omuli n'entanda y'obulamu gy'aweereza olwaleero, n'agamba nti ziyamba nnyo abantu naddala abavubuka okubawa essuubi eriyinza okuba nga libaweddemu olw'ensonga ez'enjawulo. Mu eno entanda y'obulamu njagadde nnyo kubanga abantu ebiseera ebisinga ekitera okubaleetera obuzibu kugwamu ssuubi, naddala abavubuka. Buli omuvubuka w'abeera awo ng'ali confused, tafunye ekizibu, oluusi bambi kiba na kitono nnyo nga singa afuna omuntu asobola okyogerako n'amuwabula, yandibadde ategeera mbu si yasoose okufuna ekizibu bwe kityo, wabula waliwo abakifuna ate ne bakivuunuka. Ekitegeeza si kinene nnyo. Ambassador agamba nti singa programu nga zino zisigala ku mikutu gy'amawulire nga bwe kiri ku Delta TV, abantu bangi obulamu bwabwe bwakukyuka, olwo nabo ne basobola okweyagalira mu ggwanga lyabwe obulungi. Tulina programu eno nnungi nti eyogera ku bintu ebiriwo newabula ku saidi yezikiriza, omuntu n'amanya nti omuntu omulungi alina okubeera n'eddiini mu mutima gwe, omuntu n'amanya nti omuntu omulungi pulogulaamu za gavumenti bwe ziti asobola okuziganyulwamu kabe muvubuka oba ali mu ddaala ery'enjawulo oba kitulube ery'enjawulo. Kale nkubiriza pulogulaamu eno genda maaso era ngisiimye nnyo era mbebaza mu ngeri enjawulo. Ambassador wakudda n'olunaku lw'enkya ku ssaawa 3 ez'okumakya okutuuka ku ssaawa 4 ng'asomesa bannayuganda ebintu ebyenjawulo ku pulogulaamu entanda y'obulamu okuva ku ssaawa 3 okutuuka ku ssaawa 4. Haruna Luwangula, Delta TV, amasukulumu.